Ejagulo kagumba kankeje gwe madamu generator. Ekyo kyakusinisizza amannyo olowooza gwe wakasooka osinika amannyo. Ye kankubuuze oza gwe wakasooka okubeera e Bulaaya. Ye lwaki abantu ate abavudde ono ne mugende Bulaaya mulina amaalo mangi. Ye olowooza gwe wakasooka okukola sajjale y'amabina. Abantu bakoze sajjale z'amabina. Ebyo olina biwaani by'amabina, olina bifaka ebyo biyipusi by'olina. Gasiya Bulolo twabirabaalaba dda. Tolina yadde na yipusi. Abantu tulabye ab'amabina, tulabye abalina ak'endoddo, tulabye akamusagala, tulabye n'akamusongola. Kati ggwe bye bya pulastika. Totuleeteranga bibino bya pulastika mulundi mulala. Munaawo okere ku makyambu sime munaawo obalirwa mu magye ga fangu Gasiya Bulolo. Totutokoterako generator yavumbeera. Naga amazige bebina bya pulastika n'ebyo bifiga n'ebyo bifako byo. Twalaba dda abalina amabina twabeko ne babimbye bannasanga. Kati gwe nno okyali na muzannyo. Abaana balina ebiwata, abaana batono bagonda omubiri seryo bbina erikkalubanga omuyini. Kibi nnyo nnyo okubeera n'akabina akanene kalinga kyana kyattuleera naye ng'ate kakaluba kalinga lwazi. Munnange madamu generator bino biralamu bikuzitoweredde. Bw'osinika amannyo gakulinga ag'enjiri ogateeka kungulu ogateekako kibombo kiraati. Wano waliwo ekisese ekisinisa amannyo. Kubanga olaba gw'ogamba nti olina figa ekulinga omwala naye n'abazungu bennyini ebalemeredde gy'oli. Stupid.